05 ne basaini ne bagamba obuyinza buli mu bantu. Akalango kaako kawedde bulungi nnyo, akalango kaako kawedde bulungi nnyo. Gwe nali mu Bungereza nkutegeeza beera mu kwekalakaasa kuno ku lw'eddembe n'emirembe gya Uganda. Kati bwe mmala akalango ako, bwe mmala akalango ako, njala sooka kuyisawo ka message kano ka ddakiika emu. Ntwala okusaasira kwange eri abo bonna bonna bafiiriddwako abaagala bwabwe. Kitalo nnyo, kitalo nnyo ddala. Mukama yabasazeewo era bwe bwa obudde. Waliwo omukwano gwange ali mu ggwanga lya Bungereza. Sina bingi bye nnyinza kugamba okujja okusaasira n'okugumya n'okugamba kitalo nnyo eky'okuviirwako mukwano gwo. Mukama akugumye n'abakuli okumpi bakukingirize osobole okuba ng'oyita mu mbeera eyo. N'abalala n'abalala bali mu Ngereza basobodde okuviirwako abantu baabwe. Tewali kyakukola, Mukama akugumye. N'omugenzi Mukama amuwe ekiwummulo eky'emirembe, agezezzaako okulwana olw'obulamu bwe n'ogezaako okukola buli kimu ekisoboka, naye Mukama aba atuusizza obudde nti omuntu alina okugenda, aba alina okugenda. Lwakuba nti ekiruma nti omuntu aba tamaliriza biki by'abadde asuubira kuleka n'abireka nga tebiwedde, naye ffenna enjawulo ya kkubo. Awo tuba tumaliriza n'okusaasira kwange eri mukwano gwange yeemanyi n'abalala mikwano gye, Mukama abagumye. Awo tuvuddewo. Nyongera bajikiza ennaku z'omwezi 23 ezakonka ku mwezi ogw'omwenda mwaka 2025. Ngenda bbawo ekigulalogi, mbawo n'akalowoozo. Kansooke n'akalowoozo. Akalowoozo ka leero ngenda kajja mu njogera egamba nti weemanyi ng'omuntu, weemanyi ng'omuntu. Bw'oba teweemanyi ng'omuntu weezuule mu kalowoozo ka leero, oba teweemanyi ng'omuntu weezuule. Abantu abasinga obungi temwemanyi. Ate muwa omukisa abantu ababaliko ababeesuddeko ebbanga okubategeera, oba abantu abali okumpi gwe nga teweetegeera. Ngera kugamba muganda wange weezuule ng'obudde bukyali. Bwe weezuula kijja kukwanguyira nnyo okuyita mu bulamu. Era ojja kumanya lwaki ensi abantu abamu ebanguyira, kubanga beezuula kye bali. Bw'oteezuula ky'oli, ebiseera ebisinga okaluubirirwa nnyo. Saagala nnyo oleke bantu ba mwagaanya kuzuula ne bakumanya obunafu bwo, amaanyi go gwe nga togamanyi. Gwe ng'omuntu olina okwemanya amaanyi go n'obunafu buli ludda wa. Era amaanyi go gakozesezza otya okukusitula okuva w'oli ogenda ku ddaala eddala. Obunafu bwo obukuŋŋaanyizza otya abantu obutabutegeera n'obufuula amaanyi. Abantu abasinga obungi mulina obunafu kye tuyita weakness. Ne weakness ezo zibafuukira ekizibu. Weakness era yeringa fear. Nti fear bw'ekukwata n'ekutuulamu buli kimu oba okitya. Kati njala kugamba muganda wange weezuule ng'obudde bukyali. Manya amaanyi go wegali ogakozesezza otya. Manya obunafu obukyusizza otya obufuule amaanyi go. Kubanga buli lw'oliko obunafu bw'okufuga kiwa omwaganya abantu abalala abakulaba nti basobola okukujja mu kye baagala olw'okuba nti bakimanyi nti oli munafu mu nsonga eno. Ate tulaganga obunafu bwo, obunafu bwo bwesigalize era obenga obukozesa okufuna ky'oyagala. Lwaki? Abantu abasinga bwe mufuna obuzibu, ekisinga okubajja mu mbeera n'okubaleetera ebizibu bwe bunafu. Obunafu obuliwo n'omuntu yennyini bw'ofuna ekizibu ne wejjamu essuubi, kiba kitegeeza nti ekizibu kigenda kukwanguyira nnyo okutuusa mu mbeera ey'okwejjawo. Ngenda kugaba ofunanga ekizibu, tuulanga wansi olowooza emirundi esatu okole okusalawo nga tonnabuuza muntu mulala yenna. Weewe essuubi. Oba oli mulwadde, weewe essuubi nti nja kuwona. The moment okola era n'okola ensobi ne weemalamu essuubi, ne bw'omira ttani y'eddagala eryenkana litya, mwana ate tosobola kudda ngulu kubanga essuubi gwe kennyini gw'aba alyeggyemu. Ngenda kukusaba weewedde essuubi buli kimu ky'okola, ate lemerako ku nsonga yonna, kubanga ayeremerako yafuna. Gwe bw'onoolowooza nti buli kimu kigenda kukusanga awo nga kyangu, muganda wange ogenda sanga obuzibu. Ngenda kukusaba buli kimu kyonna ky'oba okola tewejjangamu ssuubi, wekkiririzemu ng'omuntu, abalabe banaakusanga. Omulabe waasooka bamuyita kutya. Omulabe wowookubiri bwe bunafu bwo. Tokkiriza mulabe wo kumanya bunafu bwo, kubanga ajja kukozesa ate akutuuseeko obuzibu. Muganda wange wekkirizeemu, weewe essuubi, weeteekemu amaanyi. Ku lw'ensonga eyo ojja kuwangula ensi. Kekabadde akalowoozo. Kati tugenze ku kigulalogi. Ekigulalogi kya leero ngenda kiweereza Mr. President, nkiweereze ne Inspector General of Police, nkiweereze ne Army spokesperson, nkiweereze n'amagye n'akakiiko k'ebyokulonda konna. Mr. President, ekigulalogi nkikuweereza, nkiweereza Army spokesperson, nkiweereza Police spokesperson, nkiweereza Chairman Simon Byabakama mu byokulonda. Ekigulalogi kya leero kiri so technical, naye yennyini kyakimanyi, naye mmwe temwakitegedde. Kati kankibannyonnyole mukitegere mu kigulalogi kya leero. Alright. Mu kigulalogi kya leero Abaganda tugamba nti akufumbira ey'omutwe watta omufumbira abirenge ne mwenkanya evvumbe. Akufumbira ey'omutwe omufumbira abigere ne mwenkanya evvumbe. Lwaki akufumbira ey'omutwe olina omufumbira ebigere mwenkanya evvumbe? Olugero olwo lutegeeza nti eyo gye tuyitaayita oba gye tusula ku mizigo oba yonna gye tuyitaayita eriyo abantu abawoomerwa ennyama y'ente nga ya mutwe oba ey'ebigere. Naye wattu mu kulongoosa ebigere bino oba omutwe guno gufuula ennyama, kitwala obudde n'obukugu n'omukka oguvaamu okuba nga si mulungi eri abantu abalala. Kati neighbor oba ng'afumba omutwe oba ng'ali mu kkalira omutwe nga gw'oli evvumbe likususseeko, naawe ekyokweŋŋanga evvumbe liri genda ogule ebirenge by'ente ebigere naawe otandika obbikalirira, bijja kuvaamu evvumbe lyerimu mwenkanye evvumbe. Ndowooza okitegedde bulungi nnyo. So wetugambira nti akufumbira ey'omutwe naawe omufumbira ya bigere. Okitegedde bulungi nnyo ekintu ekyo kyekigulalogi kya leero. Alright. Ekigulalogi kya leero nkiweereza Mr. President, nkiweereza omwogezi wa poliisi, omwogezi w'amagye ne mukulu Simon Byabakama. Wabaddewo okulya n'okukomba essowaani, ng'era abasajja bano bazannya kannemu kanabbiri kafumba mwanyi kattaako malanga ajja kannakwala ofumba otya bulijjo kambale bale wattu 10 liweze, nga batuteeka mu mbeera etulowoozesa nti tetutuukiridde era n'emikono gye tulina tegimala. Kumbe badde batuzannya kazannyo, naye bazannya akazannyo basite booni, era ensonga zino bazimanyi bulungi nnyo. Ffe twabasiriikiridde ne bakola ensobi zaabwe ezabadde mu mpapula ze baatuwadde okusembayo ng'olwedde baali baatuwadde naye nga tebaagala tutegeeza. Kati wano okuwali okulera okomba essowaani twali bakuwandiisa olunaku olwaleero lwennyini nga ffe tusookayo Nyando addeko, nga Nyando alina ekkololo, naffe tulina ebifo bya mirundi ebiri. Tulinawo ekyawali ewa Bamoyana ekato wansi ku kasaawe, nga tulinawo n'ekinnateete ewa Kaala. Naye Simon Byabakama n'olugezigezi olumususseeko mu bwambalo bwa galubindi n'abeera nga kakireva kaati, n'alowooza nti kijja kulabisa mukama we, n'asalawo afumbe ey'ebigere agituddize engalo zaffe tetusobola kufumba ya mutwe nagwo munyookera. Natugamba okay, no problem, katukuleka okole ky'oyagala, naffe twali twatadde dda ekiyinjinji. Ekijinji kyekiruwa? Abasinga obunyi nti mwategedde. And I salute you Mr. President. Mukimanyi bulungi nnyo nti akalulu akawedde omukulembeze w'eggwanga Robert Kyagulanyi Ssentamu tebamukkiriza kuba lukuŋŋaana lwonna mu Kampala. Mukimanyi bulungi nnyo akalulu akawedde aka 2-1 tebamukkiriza kuba lukuŋŋaana. Okitegedde bulungi nti ye kati naye bwe yabadde ateekayo okusaba ku ng'alina kwewandiisa ku Lwakubiri, yabadde akimanyi nti Nnyendando Lwakubiri nga balina okwegwako mu Kampala balabe ani asinga ki asinga abantu. Kati naye ng'era yakimanyi nti tebajja mukkiriza kukuba lukuŋŋaana mu Kampala ng'amaze okwewandiisa. Pulezidenti yabadde akimanyi nti ba tebasobola mukkiriza kuba lukuŋŋaana mu Kampala ng'amaze okwewandiisa, nga baagala Nyando yokka baakuba olukuŋŋaana. Kiyabakoze okimanyi kwe kubagamba nti oluva olweze okwewandiisa ngenda kukuba enkuŋŋaana ezi, olumu lugenda kubeera wali mu kasaawe k'Abamoyana e Katwe, olwokubiri lugenda kubeera Nateete. Abasinga obungi temwategeddewo, kabadde kakodyo kazibu nnyo. President okuwa poliisi ne Electoral Commission ebifo bibiri bya njawulo mu Kampala omulundi gumu, yabadde akimanyi nti bagenda mumulemesa okuba olukuŋŋaana mu Kampala. Kati n'abo ebifo bibiri ng'automatically balina okuggyako ekifo kimu bamukkiriza abeere mu kifo kimu. Mukitegedde kati? Singa yabadde agambye nti ngenda kubeera Nateete after nomination, ba tebagenda mukkiriza. Oba singa yabagambye nti agenda kubeera Katwe mu kifo kimu kyekyo nga tagenda kuba lukuŋŋaana, ba tebasobola mukkiriza. Kati ye n'abawo ebifo ebyo bibiri omulundi gumu. Nga badde balina okujjawo ekifo ekimu, bamukkiriza agende mu kifo ekimu. Muna temwakitegedde, kadde kabaddi. N'abalabisa nga mulina omukkirizaako ekifo ekimu akibeeremu. Kati mutegedde bulungi nnyo kye bayita politrick. Bulijjo mbasomesa ekigambo kye bayita politrick oba mumanyi politics, naye kye bayita politrick, obukodi bw'obufuzi. Kati bo poliisi, NRM n'amagye badde balowooza nti bagezi nnyo okusinga pulezidenti. Kati ye n'aba bifo bibiri omulundi gumu byonna nga biri mu Kampala. Kati nga poliisi ejja kwerabisa nnyo singa egaana ebifo byombi, ng'erina kukkirizaako ekifo ekyo kimu, era basigadde mu Kampala. Kyebakoze okuba kuyita kwalika n'abaalisa bonna, okitegedde, n'abaalisa bonna ne baalika. Naye nga mission yabwe singa abadde atadde ekifo kimu nti nate nti oba kuwaliwo abamweyana wansi, ba tebagenda mukkiriza. Ne ba tebalina option, bagamba owaye kale katumuleke agende natere kasita tumulemesezza ekatwe n'abaalisa. Ndowooza mutegedde. Kati nno akufumbira ey'omutwe, watta omufumbira abigere. Nga nfundikire wantu wano mu kigulalo kikyaleero nga maze obategeeza pulezidenti kyakoze abasajja abo. Naawe fuba nnyo okukozesanga omutwe gwo mu bintu ebyenjawulo. Fuba nnyo okukozesa omutwe gwo mu bintu ebyenjawulo. Katonda alina ekintu kye yakuwa nga si gy'amagezi mazaale, nga kiri mu bwongo obwo. Abantu bangi bagaggawadde nga bakozesa bwongo. Abantu bangi babadde successful nga bakozesa bwongo, so si bitabo. Wabula obukodyo n'okulowooza n'okupulaninga babikozesa nnyo okusukka ku bantu abalala. Tolowoolezanga kumpi, lowoolezanga okusukka obwenyi bwo. Ekigulalo gikiwedde. Katutandike nabo n'obubaka, leka tutandike vidiyo. Balamusiza mwena bannayuganda bannaffe, ndi wano bakakasa nti oluvannyuma lw'okuyita mu buzibu bwonna bwonna tukonfaminze nti olunaku lw'enkya wetugenda okwewandiisa, wengenda okunominatinga nga presidential candidate. Era oluvaayo tugenda kukola rally eyokubiri, bagitulemeseza naye tugenda kuŋŋaanira ku kisaawe e Nateete. Njagala mwenna mwenna okubayita abaagala eggwanga lyammwe mujje tubeere ffenna tubawe obubaka bwaffe obusooka after nomination. Bakubiriza mwenna buli asobola ajje ne bendera y'eggwanga. Kwata fulaga yo eya Uganda ojje nayo. Nammwe abatasobole kujja, waakiri fulaga giwanike wuwo, giwanike ku bizinesi yo, giteeke ku bodaboda yo, giteeke wonna wonna we bagirabira ng'akabonero akalaga nti tuli bamalirivu okulwanira eggwanga lyaffe okulitereeza, ng'akabonero akalaga nti twagala nnyo eggwanga lyaffe Uganda, era tuli beetegefu okukola buli kyetaagisa okulizza ku layini entuufu. Tusinkane e Nateete mwena mwena. People power, our power. Alright. Kati vidiyo bw'ofunza etandise. Tutandikidde wa? Mulina bye mwagala bingi nnyo, naye mundekole nkole pulogulaamu yange ngisengeke bulungi nnyo nga bwe erina ogitambuza. Saagala munvuge sipiidi, mundeke ntambuze vidiyo nga bwe nagitegese bulungi nnyo etambule bulungi. Tutandikidde luddawa? Katutandike bwe tuti. Omukyala Anita Amongi ne banne abafere abali mu NRM era abaali mu lukwe ne Kabagaziguluka n'abalala okwagala okusiba Comrade Waiswa Mufumbira, bakyayina enteekateeka era eremesa Waiswa Mufumbira okwesimbawo. Buno obubaka ngenda bwogera ku Waiswa Mufumbira nga security alert, naye njagala buli gende buli candidate wa national platform naddala MP gy'oli. Twabagamba nti basobola obba-hijacking obbagulako emisango ne bakwata. Naye bwe mubadde mugoberera babadde byabakama, Simon Bakama, batudde Simon Bakama, Anita Amongi n'abalala ne bagamba nti candidate yenna ataabeerewo oba presidential candidate oba MP yenna ataabeerewo tebagenda kukkirizibwa kwewandiisa kuvuganya ku kifo kyonna. Kino bakikoze technically nga baagala kusibirayo Comrade Waiswa Mufumbiro ne ba MP bwe baagala okukwata babasibireyo ebweru akaseera katuuka akukowandiisa ba comrade nga tebaliiwo. Okitegedde bulungi nnyo. So ebintu bino byonna njagala mbitegeere nti Simon Bakama ne banne eyo statement bagiyisizza nga ne Kiryowa Kiwanuka agimanyiiko, Anita agimanyiiko. nga bala kusibira Waiswa n'abantu abalabe batya nga singa banabakwatako nga tebajja kukola ki, nga tebajja kukkiriza babawandiise olw'okuba nti tebaliiwo. Naye nnyongera okujjukiza Kiriwa Kiwanuka, Anita Amongi ne Ssebaba Wakama, Constitution ya Uganda ekugamba bw'eti nti okuggyako ng'omuntu yenna convict aconvictingiddwa oba asingiddwa omusango n'aga nti kati agenze kusasula kibonerezo, naye omuntu oba nga just ali ku limanda ku trials alina right ezimunominatinga okukola buli kimu ekyetaagisa. Mulwokuba muli mafia system kye mwagala okukola, ekyo nkimaliriza. Mr. President, eri security alert ngibawadde ensoso eyokubiri eno. Mr. President, manyi kano ka video bajja kakusalira kuba kwoli simanyi. Omukulu Christopher Damulira asemwayi kati gye bayita DS Chief General Richard Otto anaabala bateeseteese abavubuka abakola effujjo, era abavubuka bano mulabyeko ne ku kitebe olwaleero emisana nga bazze nga baagala okukola effujjo, naye effujjo abantu babadde kamu tebakozeeko buzibu. Kati kye bagenda okukola ki kino, Mr. President? Abantu bano baagala kuzannya kye bayita delaying tactics. Mr. President, wulira, baagala kuzannya delaying tactics. Kati olw'okuba nti gwe otusingako bino mbikuwa just kubuulira buli bibategeka, baagala otukuteteganya mu ntambula yo okuva mu maka ago okutuuka eweeza. Bayinza n'okukuyisayisa mu makubo agatategerekeka, otuuke late ku appointment time, ogiskippinge, bayinza obutakunominatinga. Mpuliriza bulungi, Mr. President, bano abasajja baagala kuzannya delaying tactics mukambo okuva ewuwo mpaka erweza. Bayinza okublockinga amakubo agamu ne bakukyankalanya obutatuukayo ne bakuteekawo n'akavuyo awo okuskippinga time eya appointment. Oyinza obutatuuka mu time, baga nti time ekoze eki, eweddeko, ne batakuwandiisa. Bw'obanga bamaze okuwandiisa, in case bamaze okuwandiisa nga obuuse obukodyo obwa delaying tactics, akalala kaakano, bw'omala okuwandiisa bagenda kuzannya obuzannyo bwe bumu okuva erweza okutuuka enateete. Kiyinza okuba nga oyinza okuva erweza okutuuka enateete, nga kiyinza okuba nga osobola okutambula okuva e Kampala mpaka Kisolo. Ekyo nakyo, Mr. President, kiteeke mu bwongo. Kino kyenkugambye kisobola okubalemerera, naye ekyokumala okuwandiisa gwoko okuva erweza ogenda ku kampeyini esookerwako enateete, nakyo kiyinza okuba nga kijja twala obudde nga bakola delaying tactics, saako n'okuteeka abantu abagenda okukola effujjo. So Mr. President, manyi byonna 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 ebintu bino biwulidde era obirowoozezza, kuba naawe okyogeddeko mu vidiyo emu badde empanvu, sobola gijjayo wano wogambire nti bateeseteese abavubuka bagenda okukola effujjo either mu kkubo gy'olaga oba kulaale enateete. Kasita ekirungi okyogeddeko, nze nkuwa reported speech evudde mu intelligence yange okutegeeza biki bategese. Eyo ne security alert ekoze eki, ewedde. Endala yiino eyokusatu. Mu constitution ya Uganda, SFC temanyikiddwa era teriimu, mulimu UPDF ne police ne prison. Nabagamba nti buli musirikale yenna gwe bakuwa okukumba okutambulirako azaayo information ewabakama be. Mr. President, koza kamanye ng'akoza n'owebbwa, bagenda kusibako abasajja ba SFC ne bano bonna bagenda kubeera ne mission bbiri. Emu egenda kubanga espyinga ku ggwe ne ttiimu yo, movements zo zonna. Ttiimu endala eyinza okuba nga erina sophisticated poison kubasobola okukozesa mu campaign trail eno gye tugendamu. Kino nkikugambye, kiwulirize bulungi nnyo. Ttiimu gye bagenda okuwambu ya SFC egenda kubeera ne mission bbiri, naye ngera bwenze nkyogera nti musirikale gwe bawa omuntu yenna omukuuma abeera ne mission endala ey'okureportinganga back mu bakama be kyawulidde kyebamugambye okukola. Kati mu process eyo, bano abasajja mubeegendereze nnyo, bayinza okuba balina mission endala ey'okuba nti basobola okutuusaako obulabe in terms ez'okuwa obutwa. So Mr. President, ndowooza kyandibadde kirungi nnyo abasajja abo nga bulijjo bwe tukola tetubeetaaga, kuba ne Kato gye yalaga tetumanyi musajja wattu n'abalala. So security alert zikoze eki, ziwedde. Njagala okubaza mwenna Bannayuganda abawadde emikono ku lwa president ku National Platform, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Njagala okwebaza mwena Bannayuganda batindiza engendo okujja ku kitebe okubeerawo kasike, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ba comrade mwenna mwebale nnyo, mwebalire ddala. N'olunaku lw'enkya abantu b'e Nateete temweyagalizanga embazzi, kibuyaga asudde. Abantu b'e Kampala kimweyagalizanga embazzi, kibuyaga asudde olunaku lw'enkya. Naye mu bino byonna nga nfundikira mu kanyumiro kano, ng'omukulembeze wabasabye mukuume emirembe okuggyako nga kisusse. Mukuume emirembe okuggyako nga kisusse. Mukuume emirembe. Buli muntu olina essimu yo mu ngalo, kyekyokulwanyisa. Omuntu yenna abakolako obulabe ng'aleeta commotion, n'aba yambadde enkofiira National Platform oba overall oba nkofiira, oyo si waffe. Nkiddamu nga mmaliriza wano: omuntu yenna agenda okutinkula olutalo mu campaign trail eno oba kulaala esooka, oyo si waffe. Bakifeesi baddamulira aba Major General Emma Kuteesa ne Balamu baweereddwa uniform za National Platform ne ssente okukola effujjo. So omuntu yenna kasita atandika olutalo from nowhere, wadde ayambadde uniform ya National Platform, oyo si waffe, oyo waabali. Kyebaagala mutandike olutalo, poliisi ekuba tear gas, buli kimu kikomaawo, bo kyebafa. So kati njagadde obategeeza ba comrade, buli omu essimu yo kyekyokulwanyisa kyo, ye kamera yo. Togenda mu lutalo lw'otamanyi, totinkula lutalo lw'otasobole, togenda mu kyotoosobole. Abasajja abo nabagambye ejjo ebintu bagenda okukola mubitegedde. Awo tuvuddewo. Kale katugende wano. Mala okudeletinga wano, mala kusooka kudeletinga ne creatinga space mu format yange wano mwenkolamu emirimu. Alright, kati katutandike bwe tuti, era katambi katandise. Abadde bajja bagoberera program zino zonna gye mbadde nkola, mbadde nga mbategeeza bannabyabufuzi abazannya emizannyo era ng'ebyobufuzi ebizinensi yaabwe. Wabula emmandwa bwanika egenze yanika abantu n'okutuuka olwaleero, ba presidential candidates abasinga obungi abagaaniddwa okubeera nominated, abasinga obungi, kambaga ekintu kimbadde mumanyi, kankibagambe. Ba presidential candidate bamula abasinga obungi abaganye nti babaganye okowa tebalina mikono gimala, bakikikiki bali abasigadde abatali baffe. One mission yali bweti: Museveni yali ataddewo abantu be bangi nnyo ng'asuubira nti buli muntu agenda mu accommodate ng'omuwa 20 miliyoni n'ebirala. Wabula bagenza otula mu budget, Senegal zibamazaako. Kati yensonga lwaki batandise okudisqualifyingamu abamu. Nkiddamu, bagenza otula mu budget yaabwe ey'okutandika okuteekawo enkwezenge zaabwe nnyingi nga they don't matter, ne batandika obbajjamu mpola mpola. Awo batandise okujja. Mukitegedde bulungi nnyo ekintu ekyo? Yes. Kati ekyo bwe muba mukivuddeko, ebyobufuzi ebibaddewo byonna nga Museveni n'abamuvuganya abasinga obungi babadde ebyobufuzi babifuula bizinensi nga bizinensi endala zonna, nga batuula ku mmeeza n'ennyandwe bamuga, "Ffe tugenda kukola kino, tuwe kino, tugenda kukola kiri, tuwe kino. Ffe ne mu public tugenda kulaga kifaananyi kirala." Y'enkola ebaddewo okutuusa lwe najja president lwe yajja, nammwe lwe mwajja ne mutandika okwanja okulabisa abantu bano bonna bonna buli kimu ekibaddewo, ne tuyambibwako nti kati naffe empewo za Buganda n'eza Busoga n'eza Bunyoro zisuse okutandika okulabisa abantu bonna, era batandise okulabika. Kati wesaagala mugwe mu katego wa wano. Olunaku lw'olwaleero mulabye nnyo Honorable Muhammad Nsereko ng'ali ku TV, ku radio ya Balamu, ng'awanda omuliro eri Mathias Mpuuga, ng'awanda omuliro eri Mathias Mpuuga. Naye nga mu ntandikwa baalina ani? Balina Mathias Mpuuga. Kati vidiyo etandise. Abasinga obungi temukitegedde. Olwale mulabye nnyo Honorable Muhammad Nsereko ng'awanda omuliro eri Mathias Mpuuga Nsamba. Naye temutegedde kivudde ku ki? Nzize nkibannyonnyole. Kansooke nkibannyonnyole. 1. Speaker Anita Among yali emabega w'ekibiina kya PPF ekyabalukwago. Speaker Anita Among yali emabega wa yali emabega wa Nsereko era yali emabega wa Mpuuga. Wabula public eina engeri gyekyusizaamu abantu bano n'etabalagalaavu ddiru ne zitandika okukolapusinga zokka. Okitegedde bulungi nnyo. Kati kino kyekinyusi gundi Honorable Muhammad Nsereko okuyomba n'ava n'ayogera ebyama byonna. Ngenda bowa story, mugenda jijjano wokka story eri bweti. Muhammad Nsereko yalowooza nti okujja okugulawo ekibiina kyangu nnyo, okukimanaginga kyangu nnyo, n'okufuna funds kyangu nnyo. Olw'ensonga baali bamanyi nti Museveni agenda kufuna obubiina bungi nnyo abuteekemu ssente. Ewa Museveni enzigi badde baazisalako nga teri ssente, basobola bawa ssente abamu. Ng'oggyeeko Mpuuga nabali aba PPF, bano abasigadde bonna bubiina obulala tebabukola ki, tebabuwa ssente. Kati Muhammad Nsereko n'asigala nani? N'asigala nti Amongi nga balina ani n'abasetinga ne Mpuuga babiri babiri. Era Speaker Anita Among n'abasuubiza biliyoni 2 okuzibawa. Gega amaanyi ge mwalaba ge baali batadde e Masaka. Nsereko kujja okwegatta ku Mpuuga bakole boogere ebigambo bingi nnyo. Guess what? Ssente Anita Among lwazitadde ze yataddeko nga bulijjo atakulekera naawe tomulekera ennyanja ekuttoomira. Mpuuga olwafunye ssente yadduse emisinde n'essimu n'aziggyako, takwata ssimu za Nsereko. Bayibuli ekugamba bw'olimala okunyagana nga bakola ki? Mpuuga olwafunye ssente okuva wa Speaker Anita Among teyawaddeko Muhammad Nsereko ku ddiru yaabwe nga bwe yali ey'obuwumbi obwo bubiri. Naye kireka ssente zonna tezaavuddeyo omuntu buwumbi bubiri, ezaavuddeyo zaadde ziwerako. Naye Mpuuga teyawaddeko Nsereko wadde n'ekikumi, n'amasimu n'agaggyako n'agaana okugakwata. Kati ate Nsereko agenda okukola inquiry ng'akasente kaakoze ekikaafulumye. Nsereko ogunywanga n'ogufujja ngenda kukalakata ne munyerera akole. Kati gwe muliro ogwo. Bibuli ekugamba nti olimala okubba ne bakola ki, ne bakubba. Gwe muliro ogwo. Mpuuga yafeze Nsereko teyamuwadde kasente. Kati ky'obulaba Nsereko afaanaani ne Mpuuga. Kwe kwogera ebigambo ebyo byonna byonna bina. Kati ekirala kye njagala mbategeeze era kiri bwe kiti ekyo nga kiwedde. Nsereko agenze okulaba ng'eri ewa Nywando Yosofeeri netiwaaka tezikyamusoma bulungi. Nga ne wa Nywando Yosofeeri netiwaaka tezikyamusoma bulungi nti alina omugaso ewa Nywando Yosofeeri. Kati nga bano bagambye mu politics temuli permanent enemy. Essaawa zino akabiina ko ka ecological pussy. Ecological pussy tekalina address, tekalina buli kimu. Kati bw'obanga Mpuuga amufeze eri ku network za Nyandwe ez'abafere abazanya politics tezimusoma bulungi, network ebulaabula. Takyalina wa waateeka network yeki watuufu. Kati kikyayagala okukola kikino. Omukulu oyo agenze okulaba nga bimusobedde. Ekituufu kiri nti Guy one time yaliko omutuufu era nga nebyayogera bituufu. Naye olw'okuba nti bamanyira bizinesi z'ebyobufuzi bw'atyo n'ayonooneka. Era nakati bw'afuna obusungu ebituufu akola ki? Ebituufu abyogera. Bw'afuna obusungu ebituufu abyogera. Kubanga ebituufu abimanyi. N'okuba nti bali mu bizinesi ya politics. Kati business went wrong, kati kye mutannategeera kye kino. Mpuuga bw'amala omufera ayagala comeback. Comeback agenda gijjawa. Yagezezzaako okunoonya owekitiibwa jjajjaffe Kasimu Nakibinge yali Obuyisiraamu, n'amunoonyaako batuule amumunnyonnyola ebizibu bye. Era yamuwadde audience boogere. Namugamba, jjajja nina obuzibu ABCD nti ye naye njala kutabagana muganda wange, ko ye muganda wani nti Robert Kyagulanyi Ssentamu, kubanga embeera ogiraba naawe, njala tuddemu tutabagane tutambule bulungi nnyo. Mbuga nga mugamba ogambye eki nti njagala kuddamu ngo kiba kisoboka mune kati nzizewo gwonzaala gwokola buli kimu. Mbuga nga mugamba nti obudde nga bwakukererako dda mu loogi, wanyeenya nnyo ekiwato mu byobufuzi, obudde bukeddeko, wavuma Kyagulanyi n'omukujolonga n'omukola buli kyoyagala. Sirina ngeri gye nnyinza kunoonya Kyagulanyi kumuzza mu nsonga zino zimugamba. N'amugambira byonna nsobola okubikola naye ekyo tekisoboka, kyo kizibu mukko era tekijja kusoboka. Munno wamujolonga n'omuyita kyoyagala naga nti byabufuzi bye, n'amugamba wasukka ku byobufuzi n'okola ekisukkawo. Mbuga n'amugamba wanyeenya nnyo ekiwato byobufuzi n'osukka, kati kiyinza obutasoboka. Sina bwe ngenda kugamba muzzukulu wa Buganda omugamba nti Kyagulanyi munne kino kiriwo eki ekinaamuga tekijja kusoboka, ki tekijja kusoboka. Ati n'avaayo ng'abootedde. Kati mu kuvaayo ng'abootedde, olwala babaddeko ne mugaati gwa Bata Munyagwange, era bali mu kusindiikiriza babanominatinge. Kati era abatuuze babagenda nti emikono gyammwe ababagenda emikono gyammwe tegiwera, kubulako obugalo bwaki, kubulako bunnaswi. Emikono gyammwe gibulako bunnaswi, tekigiwera bulungi nnyo. Kyova olaba akugambye nti batamunominatinga agenda kufubutukayo alangirire omuntu gw'agenda okwegattako ate nga w'amaanyi. Mwena muba temukitegedde ekimwongezezza ekyo, bwe muwulira nti Nsereko public alaga nti yagenda kuwagira Kyagulanyi, asika eriyo atya, asika eriyo kubanga akimanyi wano wasigadde amasannyalaze. Naye there is a possibility nti nabwe kimulemerera ajja kudda kuba MP mu Kampala Central. Ekyo there is a possibility, sigambye it's confirmed, there is a possibility nti bwe kimulemerera yonna gy'akibalira bw'ati agenda kuga nti akome mu Kampala Central. Ekirungi video zonna muzirabye, buli kimu kirabye, naawe kola analysis yo okusinziira ku information gye nkuwadde, ogiconsuminge okola analysis eyo. Information gye nfulumiza wano si y'olubeerera, nze nkuwa okusinziira ku research yange n'ekyenkugambye. Kati ggwe oli wa ddembe naawe okukola research wo n'ogatta ku information gye nkuwadde. Naye ye essaawa zino waali mujjukira obumotoka buno obwawaya bwe twazimbanga ne waya, ne tuteekako emipiira, ntuteekako ku balubu mu maaso, ntusibe n'amanda, ntusibe no ku katwe nene mabega, ng'omotoka ekiro butambula bwakati aga amasannyalaze ne Nsereko takyagalina aga balubu z'obumotoka obwo, nago takyasobola gafuna. Kati anoonyawo waakola ki, wagenda kufuna akasannyalaze. Oli Mpuuga yamufeze, yamubbiye erinnya lyo ku network ze zabagenda omukolera taliimu, tamulaba ku net, teyerabayo. Agenzeeko ewa jjajjaffe yamuga ekiwato ky'ebyobufuzi wanyeenya kinene nnyo munnaye, siraba ngenda aga muzzukulu wa Buganda. Kati ali awo mu open space. Kyova akugambye nze bwe bagaana okunominatinga ngenda genda kugula ngenda candidate gwe ngenda okukolera, temujja mutegeera w'amaanyi, kubanga akitegedde nti anytime bw'atagenda kufuna ku muntu gweyeyungako ayinza kudda mu Kampala, ate nga tugamba tadda mu Kampala Central. Do you copy that? Kyenjagadde nkibategeeze, temwerumya mwete nti waliwo olutalo lw'amaanyi ennyo. Engabana yakoze eki? Engabana yaleese obuzibu n'ebirala ebyo mbagaye mutegedde bulungi nnyo ku nsonga eyo. Alright, ekyo kiwedde. Bwe kimala okuggwa eyo ensonga agikoze eki, ngimaliriza. Njagala ompulirize bulungi nnyo. Tuddekene mu kitabo. Drone zange zandaze nga Mpuuga ono baali Bungereza. Ndozi lwamaze okufuna omudiri n'agendako e Bungereza Mpuuga ono. Oba nkyakola research. Gwe nali Bungereza okusinziira ku footage ono nkyamunoonyereza ku maaso mala gafulumya footage. Wenna ng'oli Bungereza essimu yange ogimanyi ntegezaako kitundu kimwali. Footage gwe nafunye nkyamutankana. Footage ono nkyamutankana. Footage ono nkyamutankana. Naye yenna ali e Bungereza drone zange zamuguddeko nga ayingidde Bungereza naye nkyamutankana si tannabeera 100% accurate ne wuuyo. Wuuyo. Sinamukakasa 100% njala footage omulala okumanya address waali. Ne drone zange zamuguddeko wuuyo ng'akola ki? Wuuyo. Kati ate Mpuuga ono ndako mulinde katono nnyo. Mulinde katono nnyo, mulinde katono nnyo, mulinde katono nnyo. Mulinde katono nnyo. Kale information yajiba wenda nega drone zange zamulanga yesolo sabongeza naye nkyanoonyereza wa wali watuufu sijja confirming 100% nja kubaako 60% ndowooza ziri Bungereza mujja kumbulira oba yayingidde oba nedda. Ndowooza ekyamudusiza nga amaze okukola ki? Amaze okukwata ensimbi ze n'adduka. Kati byebyo. Njala otwala omukisa guno otegeeza abazadde mwenna mu Uganda abatamanyi abalina abaana bammwe mu masomero ga gavumenti nga ga bisulo oba gadde. Abaana bammwe tebasoma, basomesa bali mu strike, abasomesa bali mu kwekalakaasa. Ompulidde bulungi gwe omuzadde yenna ng'olina omwana mu baana basomesa mu masomero ga gavumenti, abasomesa bonna bali ku strike etwogerera essaawa zino. Babakase bakoma abasirikale bakoze eki, abazadde abasomesa baagaanye. Kati nga bw'olaba kano akatambi kawulirize bulungi nnyo, kaddakiika ntono nnyo. Abayizi mwasiibye bulungi? Olwaleero Mande, ennaku z'omwezi ziri meka? 22. Mugende waka mukole ki? Mugambe abazadde bammwe nti abasomesa ku masomero tubabeerawo bali mu keediimo baagaana kubongera ki? Mugende go! Kati nzijukira edda nga tukyasoma twasinganga kwagala nga public holiday oba nga bakubye assembly ne bamala ogikuba tugamba buli school fees defaulter ogenda kudda ewammwe. Kati bwe tumala okuyingira mu bibiina nga basajja n'ekitabo ng'asoma nti gundi gwensoma yafuluma gwensoma yayingira. Buli gwe basomanga nti bakubanja school fees ng'oteekako emisinde kudda waka. Nabuno obwana babuge mudde waka. Abasomesa ababanja gavumenti ssente buli kamu kakubye enduulu nti ne budduka emizi bwe buli ku kizibu n'obuzze waka kulya life. Kati y'embeera eri mu Uganda. Ye ono omusomesa yalowooza nti agobye obwana mu kulumwa, kumbe obwana bufunyeemu ekyokukola ki? Bugenda kuba mbeekulo okukyalo nakudda akakulya lumonde kulya ffene. That is life gye tuyitamu. Era bwe nawe kavidiyo kanagika atugobanga school fees n'ogakikakubye. Kati yeyembe so nga abazadde mwenna mujjukire nti abaana bammwe tebasoma. Abasomesa bagaanye okusomesa kubanga tewaliwo ki gavumenti eyabanja ssente. Gavumenti bagibanja ssente eganye obbawa ssente. Kati mukulu Rutumba Kishoke saako omwogezi w'amagye mulinnya wa Gos Felix Kulimbaje mujje baliko gye mutuusaako engalo saako Simon Babakama. Olunaku lw'enkya ennaku z'omwezi 24 bw'etaaba entaanya Robert Kyagulanyi Ssentamu lw'agenda okuwandiisa ng'agenda okuvuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Mwayogedde ebigambo bingi nnyo Nti temwetaaga procession, temwetaaga abantu batambula bangi nnyo, era tekijja kwetaagisa. Naye njala sooka baga mutunuddeko olwaleero mu Kampala. Ndi wano bagamba jjo bwe nabagambye nti Museveni yadde ayagala akakadde kamu n'ekitundu ak'abantu, ne munnanga akakadde tekamufuukidde kagumba weegoge, akakadde kaweze n'emitwalo 20 gigaanye okuwera. Jjo nabage basaasanyiza almost billions nga 6 nga baagala akakadde kamu n'ekitundu e Kampala. Akakadde akamu n'ekitundu e Kampala kawe n'emitwalo 20 gigaanye okuwera. Abantu b'e Kampala bazize bonna, nabagende abasinga babadde ba UPDF, abalala ba poliisi, abalala ba ghetto structures. Category badde abantu aba poliisi, famire zaabwe, ab'amagye, ghetto structures, mpozi n'ab'NRM bakulembeze okwetoola eggwanga lyo babaddewo. Kyova nabagambye jafuna footage ng'abantu bano basomba. Ekyokusomba bakikoze bulungi nnyo, video nasuze nze bateereddeko, emisana nze bateereddeko, buli kimu buli kimu buli kimu kyonna kibaddeyo. Mu Kampala badde bagaba emitwalo. Okumanya ebintu bizibu nnyo. Bulijjo babawo omutwalo ne t-shirt, babawo biri ne t-shirt. Omanyi kyebaga buli muyayi yenna agambye abadde bawasire bwe kiba si kyetaano tetuva wano. Ssebo n'abantu abagenze Kololo badde beeramula, bwe giba sizike tetuva wano. Leero buli agenze Kololo abadde agenderayo zike. Buli agenze Kololo abadde agenderayo zike. Kati okumanya ebintu bizibu nnyo, n'emitwalo 20 gibuze. Kyova olaba nti Balaam Barugahara yafumbye emmere. Emmere bagyetisse kubanga eremeddewo ng'abantu tebazze. Abaasoose ogiryako emmere ya Balaam gye yafumbye, emmere yabadde egaze ng'ewunya. Lwaki? Yafumba omuceere ogwo olw'okuba nti tayagala gaba ssente, n'akozesa abakozi batono nnyo okupaakinga omuceere ogwo mu buveera ssaako ne mu bukonteyina n'agutereka. Bapaakize bupaakizi emmere bagireeta kuba bagireetera mbuzi na nte. Embuzi bwe zituuse ku mmere ng'emmere nsi ya mbeera mbi nga n'abantu batono. Kwe kula nti emmere edibye na buli kimu kyonna kibaddewo kubanga abantu badde batono, ate abasinga obungi lwatuuseko lwananga okudduka kubanga si kye kyabaleese. Kati obuzibu buli ludda wa? Obuzibu buli wano. Nti nabagambye Major General Emmanuel Kataba Kuteesa, oyo mukyala Jane Kuraje, Balaam Barugahara, nabagambye nga kampeyini zino tezinatu, muyinza okugendako emabuusu, muyinza okugendako emabuusu ne babasiba. Lwaki? Nyando akwata atya obuwumbi 10 n'obusente ne miliyoni ezigwamu nga bazitadde mu bodaboda sako, ne mutabuzadde bodaboda 10 mu Kampala eziwerekera Nyando. Nyando agenda basiba. Kye nabagambye nti Nyando agenda basiba kuba mubbye ssente ze. Abantu bakoowu mwe mujja mubazungirako, naye mujja kitegera lwaki ensi yabakoowa. Ate ssereza omusolo mujja zizza buli azibbye. Ekyo si kyekikulu, ekikulu kye kino. Mukulu Felix Kulaije, mukulu omwogezi wa poliisi Lutumwa Kisoke the drunkard n'abalala, mwagambye temwagala procession. Kampala yonna ebadde ejjuddemu obuntuntu obutambula nga bukola procession. Kati kati enkya mukole olugezigezi nga mutulemesa. Eno ye vidiyo yammwe. A few moments later. Waliwo kye tuyita processions mu Luzungu, okutambula okuvu, kwegamba entambula eyo ng'abantu bali mu kikoosi. Tetugiwagira aye tetugisemba nga security, kubanga erina ebintu ebigijjiramu. Mugiramu okumenya kw'amateeka kungi, especially mu bintu ebikwatagana n'ebidduka, oluusi n'okutaataganya eddembe ly'abantu abalala ababa benjoyinga oba ababa batali mu bizinesi yammwe ey'ebyokulonda. Mulimu obutale, mulimu amasomero, mulimu abantu abagenda mu malwaliro. Bizinesi z'abantu ziba zikola ki? Ziyingirirwa. Era kati nga security tetukkirizaganya na kintu kye bayita processions. Kituwa ankakuddiremu gwa kennyini weewulirire. Njagala okwata omutwe gwo ogutunuze mu kamera ano oli ebiwayogedde n'ekibadde mu kampa emukoze. A few moments later. Waliwo kye tuyita processions mu Luzungu, okutambula okuvu kwegamba entambula eyo ng'abantu bali mu kikoosi. Tetugiwagira aye tetugisemba nga security, kubanga erina ebintu ebigijjiramu. Mugiramu okumenya kw'amateeka kungi, especially mu bintu ebikwatagana n'ebidduka, oluusi n'okutaataganya eddembe ly'abantu abalala ababa benjoyinga oba ababa batali mu bizinesi yammwe ey'ebyokulonda. Mulimu obutale, mulimu amasomero, mulimu abantu abagenda mu malwaliro. Bizinesi z'abantu ziba zikola ki? Ziyingirirwa. Era kati nga security tetukkirizaganya na kintu kye bayita processions. Tuvuddewo tugenda mpola. Kati abakulu banoonyezza akakadde k'abantu akamu n'ekitundu ne kabalema ne basomba abantu baabwe baasi mwazirabye. Naye kati ngera kubuuza Nyando Yosoferi ne NRM, abaana b'amasomero be muleese, kuba ntegeezeddwako nti amasomero gano amasomero agali government affiliated schools bakanzekanze ba headmaster oba headmasters ne ba head teachers nabakankanga nti bataleeta baana bagenda kufiirwa emirimu gyabwe oba bajja bateekako ku force transfer okubasindika. So ng'omuzadde yenna alina omwana wo ng'omulabyeko ekololo oba omulabyeko mu bbaasi yonna, bambi dimansita bamutadde ku kikaliriro nti bw'atakkiriza baana fuluma genda kubugiriza Nyandwe, dimansita bagenda muwa transfer bamutwale nakapiripiriti bamutwale mu kyalo. Kati dimansita n'agamba kale bwe kiba bwe kityo akalimu kaagala kale kantike abaana ba. Naye kubuuza abasajja ba NRM, singa bbaasi eyo ekwata omuliro oba efuna accident, abazadde mugenda bagamba batya abaana baabwe? Ffe twogera nga tulina obujulizi. Ekizibu kye tulina kyetaaga ffenna ng'eggwanga. Tulina okusalawo ku mulundi guno twenunule ffenna ng'abooluganda oba tusiraane ffenna ng'abagwagwa. Okwo okusalawo kuli mu maaso gaffe. Ne bwe wabaawo endowooza oba enzikiriza ez'enjawulo ez'annamaddala oba eziteeberezebwa wakati wange n'omukulembeze yenna yenna, nkakasa nti kiba si kya buntu bulamu. Ensonga y'ensi yonna ogisa ku bantu ababiri. Ffenna buli omu yeetaaga munne, buli mulwanizi w'eddembe yeetaagisa, era tulina okuwa Ky'okola nti abaana abo era bafunye obuveera ne batikka buli kyetaagisa kyonna emmere. Kati ojja kulya ekinaabeera mukamugwanya ku ssomero ng'emmundu etokota kubanga bala mu mucere gwe yafu. Olaba ogulemye abanywi ba vodka, abanyi b'akayaga omucere gubalemye. Kati bano abaana bali kawunga bijanjalo, kati bafunye opportunity etwala omucere mu ssomero. Ojja kulya ekinaabira mukamugwanya ku ssomero, emmundu zigenda kutokera mukamugwanya. Ojja kulya kankabaddiremu katono mukawuli mukalabe bulungi nnyo. Ekizibu kye tulina kyetaaga ffenna ng'eggwanga. Tulina okusalawo ku mulundi guno twenunule ffenna ng'abooluganda oba tusiraane ffenna ng'abagwagwa. Okwo okusalawo kuli mu maaso gaffe. Ne bwe wabaawo endowooza oba enzikiriza ez'enjawulo ez'annamaddala oba eziteeberezebwa wakati wange n'omukulembeze yenna yenna, nkakasa nti kiba si kya buntu bulamu. Ensonga y'ensi yonna ogisa ku bantu ababiri. Ffenna buli omu yeetaaga munne, buli mulwanizi w'eddembe yeetaagisa, era tulina okuwa Kati bambi muwala wa Pastor Wire, naye Pastor Wire Pastor ono omuwala afaana Pastor Wire oba afaana Norman. Noono omuwala bambi abadde bambi wuuyo ono omwana afaana Pastor Wire ate n'amaana afaanamu Norman, MC Norman. Kati nammwe omwana wuuyo abadde ekolo bamuwadde ki t-shirt. Kati abo abasajja batuuse olwaleero mu kusomba abantu. Kati tugenda wali mumwagala mukwate empola, munkwate empola, nina obbanyonnyola ebintu bino mubitegeere bulungi nnyo mpola mpola. Mwine mwagala bwe mba ntuuka tugenda gendawo. Tugenda gendawo. Basi zo sigenda zibalaga mwazirabe bulungi nnyo obudde tugenda bukozesa. Obudde bwa basi tugenda bukozesa, tugenda buteekamu wano. Kati mu process y'okusomba abantu abamu basuze mu lodge, abamu basuze mu hoteli, abalala bakozesa ssente zaabwe balina okufuna airtime okuddayo. Kati olwaleero badde balina okusasula abantu abo okuddayo nga buli group yazze balina team leader gwe bakwasa essente asasula abasajja abo, naye nga buli team leader gwe bakwata ssente. Naye kati waliwo team leader gwe bakwasiza ekisawo kya ssente kibedde kiveera nayagala abinyika mu nsuwa namugamba osaaga ojja kuleeta ssente. Eŋŋumi n'evugira ekkololo mu tenti, eŋŋumi evugidde ekkololo mu tenti lwa ssente. Mama w'abaana atudde waka alinda taata w'abaana akuma mukulisa eyo mwattu kulikayo darlings Kabiite kulika, kumbe Kabiite saati bagiggyeko amapeesa. Darlings abadde alwalira kisawo kya ssente naye waza NRM zimanyiira. Mama w'abaana ali waka alinze darlings yagenze akubye ekikalu bulungi nnyo nga yeekapisa alinga ng'ezino empeke za gundi zino alinga kapiso zino eza mpikulox. Omanyi abasajja abakulukulu bakuba obukalu yefundikira n'abanga capsules zino ez'obuwunga. Kati najja nga akubye ekikalu yeesibye bulungi nnyo kati agenda okudda nga amapeesa mukyala agenda white mama osanze enjovu yebaddeko olwanye nako mbooleka nandibadde nkomawo. Transport olwanidde mulwanire kati bukalu bwe kafuluma mukazi agenda kugamba ate kati mwami waŋŋambye obuzibu badde buto naye ate batugambye mwekubibwe ku lwansawo ya ssente. Kati wali obuzibu NRM wa Museveni wabaagala nga mulwana mpaka kuwulira bubi. Ekyo nga tukimaze era ne mugaba wano emmere wabaddewo okulya n'okukomba essowaani ekkolo tukyali wano njagala wali omwagala manyiiwo. No, copyright. Byebyo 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 nsonga za kulya. Ogira emmere yabadde egaze yonna bagibalekedda, emmere yabadde egaze. Okatesovu bbalamu yonna bagiyeeyiye awo. Yonna ng'egaze bagibalekedde awo. Kankabaddiremu yiyo ensonga ya kulya ng'okulya kukutte wansi ne waggulu. Yiyo emmere nga yagaze bagibalekedde awo piraawo. Okulya kukutte wansi ne waggulu. Abalala balese na bokisi okutikka emmere. Awo ne tubamala katugenda kubalala mpola mpola. Nabano baabano. Guugwo yonna emmere bagiye, bantu baabuza bali emmere. Alright, kati yo tuvuddeyo. Nabagambye ekyokusomba abantu, vidiyo z'okusomba abantu sigenda zizanyulwa ensonga zijja tumalira obudde. N'endala zino kanziggyemu lw'ensonga twagala kukozesa obudde butono nnyo. Twagala kukozesa obudde butono nnyo. Kati tugenze mu kitundu ekyokubiri. Bulijjo mbagamba nti ababbi tebasobola kukkiriza Nyande kuva mu buyinza. Wali obaddeko awo ng'olina jjajjaawo, ng'omanyi jjajjaawo waya zaanoba, nga ggwe oliwo baateeka ni control okubeera awo. Kati Nyande bw'agenze erweza okwewandiisa, ababbi abadde ku front desk be babadde bayimba nga bakulemberwa mu Nabbanja, naye nga bwe bakubira engalo, wattu alina dementia, obulwadde mubamanyi mu Luzungu buyita dementia, naye mu Luganda ndowooza kwe tuyita omuntu omukulu okutandika okuwutta. Omuntu omukulu okutandika okuwutta. Kati ye Nyando Yosofiri bambi ekituufu ayiisa amadinisa gayiisaawo amense. Kati bo bano bannabbanja omulimu gwabwe lowooza gubadde gwa kukuba mu ngalo, kubanga bamanyi nti ono jjajja kaapu amadinisa mmye. Naye njagala otunule kye tuyita body language ya Nyandwe ng'atunulira abantu bano. Sooka otunule Nyandwe engeri gy'atunulamu abantu bano ngali mu kwewandiisa. Kati mmale nkuzannyira akatambi kano, nkuzannyira akatambi kano olabe ababbi kye bakola. Obalaba Nyando omulaba, Nyando omulaba byali bibye. Kati mukitegedde bulungi, mumala okitegeera ekyo lubadde teruliwosa. Wano wenjagalira mumpitire Norbert Mao Nandala Mafaabi n'abasajja bonna bonna abayita ba fake opposition abagamba nti mugenda kuteesa ne Nyando abawa obuyinza. Abadde ku vidiyo yange ey'oku Sande n'ey'oku Bbalaza jjo nabagambye tekibanko mu DNA ya Nyando ne banne okugaba obuyinza. Tekibirako mu DNA yaabwe kugaba obuyinza. Naye bafunayo abagwagwa abasirusiru balowoozesa nti basobola obbawa obuyinza. Olwaleero munnamawulire abuuzizza Nyandwe nti owaayi nteekateeka ki gy'olina okuwaayo obuyinza mu mirembe. Okumanya Nyando musajja muyaaye emyaka gye, omanyi nti avudde ku kibuuzo ekimubuuziddwa n'agenda ku kibuuzo kya PDM. Wulira bulungi nnyo. Wano ogwambira Mao ne banne bajja, wulira bwe bali bambuuza. As a father of this nation, how are you entirely preparing it for transition away from just the elections? Thank you, Mr. President. Well, this is what I said. When I introduced, I told you that we are point number 3 in our principles is socio-economic transformation. Bamubuuza owaayi okusinziira ku kampeyini zino ezakasammeeme olina nteekateeka ki yonna ekyusa obuyinza obwayo mu mirembe. Abuuse ekibuuzo anagiddemu emirundi ebiri n'agenda ku social transformation, social economic transformation. Kati yo yagambye atudde mu bagenda muwa obuyinza. Mawu yatudde mu bagenda muwa obuyinza. Enjagala kuddemu okuzannya akatambi kano okwotegeere. Otegeere gwe bayita Nyandwe. Wulira kye bamubuuzizza. As a father of this nation, how are you entirely preparing it for transition away from just the elections? Thank you, Mr. President. Well, this is what I said. When I introduced, I told you that we are point number 3 in our principles is socio-economic transformation. Nabakoza. Just look around, see here, what did you call this? This one was a samba. The other samba, one. Ate aba Electoral Commission bakoze bulungi ne bandeeta wano. Ate nammwe ne babaleeta. Ate ne mujja na kamera zammwe mukube ebifaananyi. Mwagala kugenda mu ggulu oba mwagala kugenda mu ggeyeena? Oba mwagala kugenda mu ggulu mulina okubeera ab'amazima. Nsomoozezza abantu bange aba press batufunire ebifaananyi by'ebitundu bino 86. Bambuuza obuyinza n'ateekateeka kyebbuwaayo. Abazizza ku social economic formation n'abagamba nti wano Samuel Bakama we yatadde ekitebe ky'ebyokulonda bwe balina footage wa mu 86 baali balimirawo mmwanyi nga waliwo nsiko kati waliwo enkulaakulana. Eyo ansa gyamuzzeemu. Awo nawo tuvuddewo. Kati katugende wano we mwagala. Mukulu Nyandwe bw'abadde e Kololo ng'awa speech ye mu kwogera ayogedde ebigambo bino abasinga obungi nina kye njagala mbiyigemu kansooke nkola ekintu kino. Kansooke njawule zino vidiyo. Nyandwe abadde Kololo ng'awa speech, wabula speech gy'awadde mu kwogera waliwo ebintu bibiri. There are two possibilities. Listen me very carefully. Njagala nkole analysis yange naawe mbyogenda okuwulira okola analysis yo. Manyi abalala bakoze dda forensics mu katambi kano, naye eno yeno ye forensics yange okusinziira ku experience ne bwe mmanyi abakadde balowooza. Nabagamba omukadde bw'atuuka mu myaka egy'obukadde atandika okwogera amazima. Omukadde bw'atuuka mu myaka gy'obukadde afuuka omwana omuto abeera n'entondo. Omukadde bw'atuuka mu myaka gy'obukadde ebintu weyandibadde alimbira oba okuteeka ekintu n'akiteeka we kirina okulimbira akikyusaamu ate n'ayogera kituufu oba n'akyerabirira ddala nga takimanyiiko n'ayogera ekirala. Mumpulidde bulungi nnyo. Kati ku bintu bibiri ngenda bagamba mutegereko wano ekintu kimu. One, mwenna muwulidde Nyandwe ng'ayogera. Ompulira bulungi nnyo, Nyandwe ng'ayogera. Kansooke mbabulireko nga sinazannya katambi kano bw'ayogedde. Nyandwe agambye yeebaza National Reverse Movement NRM okumussaamu obwesige okumulondanga okugikiikirira nga NRM ku bukulembeze bw'eggwanga. N'akugamba nti baatandika omulonda mu 1925, 1931 n'emyaka emirala gy'ayogedde. Ndi mu forensics agambye nti yeebaza NRM okumussaamu obwesige okumulondanga okuva mu 1925, 1931 n'emirala. Kati njagala nsooke nkolere forensics owulire. One, eggwanga Uganda nga Uganda Lyatondebwawo ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogw'okkumi 1962. Tuli mu forensics. Eggwanga Uganda lyatondebwa mu nnaku z'omwezi 9 ogw'ekkumi omwaka 1962 we batondera eggwanga Uganda. Giri gyonna emyaka gy'emabega eggwanga Uganda teryaliwo. Lyali tundutundu eryali awo nga buli bwakabaka bulina ekitundu we bufuga. Omwali obwakabaka bwa Buganda, obwa Busoga, obwa Bunyoro, obwa Nkole, obwa Tooro n'obwakabaka obulala bwonna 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 bwonna. Tuli mu forensics. Ompulira bulungi nnyo, tuli mu ki? Tuli mu forensics. Naye ye bw'abadde ayogera akugambye nti ye NRM agyebaza omulundi okuva mu 1925 ne 1931. Njagala okiteeka mu bwongo obwo. Bw'omala okiteeka mu bwongo, NRM teyaliiwo mwegyo emyaka. N'eggwanga Uganda teryaliwo mwegyo emyaka. Waliwo akabaka bwanja, okitegeeza tewali politics. Twali mu monarchy. Obwakabaka obw'enjawulo. Ompulidde bulungi, twali mu monarchies obwakabaka obw'enjawulo. Era ye ng'omuntu teyaliiwo n'eggwanga Uganda teryaliwo. Kati NRM yamulondera ludda wa? Ne NRM yatandika okubeerawo mu 1986 okudda waggulu, kubanga asooka kubeera NRA, National Resistance Army. Ompulira bulungi nnyo. Kati bw'amala okugamba ebigambo bino, kati njala weetegereze nnyo bulungi nnyo wano. Kansooke nkwongereko na kino kitegere bulungi nnyo. Nyando bw'agamba nti yeebaza NRM mu myaka gino, mu myaka gy'ayogeramu 1925, 1931, ne Uganda mu biseera bye yali terina masannyalaze. Uganda ne mu biseera ebyo yali terina masannyalaze. Amasannyalaze gajja mu Uganda mu mwaka gwa 1954. Do you copy that? Amasannyalaze mu Uganda gajja mu 1954 mwe muyita Owens Falls Dam. Wabula mu myaka gy'abafuzi b'amatwale mu kibuga ekikulu Entebbe, capital city ya Uganda sebo yasooka kubeera Entebbe, si Kampala, yali Entebbe. Abazungu baleetangayo generator ezaatuwangayo, bajjajjaffe zabangayo obusannyalaze obw'ettiri bwe butyo obwabeeranga mu administration blocks Entebbe. Nkuddamu okutegeeza, capital city yali Entebbe, ekibuga ekikulu ekya Uganda yali Entebbe. Kati mu myaka giri nga tebannakola masannyalaze gano mu 1954, mu 1954 amasannyalaze gasooka okujja. Wabula emabegako abazungu bano baleetangayo generator Entebbe mu capital city ze baakumanga, ze baateekangako ne ziwaayo tusannyalaze otutonotono mu administration blocks ezaali eza capital city ya Uganda. Kati okitegedde bulungi nnyo. Kati maze okuwa brief history ow'ebintu ebyo, owulidde bulungi nnyo. Nyando Yosoferi mu 1925 teyali muzaale, teyaliiwo. Nkuti tuli mu forensics, teyaliiwo. Kiba kitegeeza ki ekyo? Aba awusse, mu luzungu kye bayita dementia, kubanga abakadde batuuka myaka egyo aba akoze eki? Aba awusse okwogera ennaku z'atamanyiko mutwe na magulu, ate nga n'emyaka takola kitagiweza. Kati wano we njagala mutegerere bulungi nnyo. Abadde bangoberera bagamba Museveni alina emyaka emeka? Wandikawo bulijjo kye mbagamba. Abadde bangobera bulijjo mbagamba Museveni alina emyaka emeka? Ne teacher Mpamire wuuyo kwali mu kasaati ke wuuyo Mpamire ne wandikawo, wandika emyaka gya mukwa gye badde bagamba emituufu gye badde mbagamba. Abadde bangobera bagamba emyaka gya Kuseini ogenzeko fa no. Nabagamba Nyando alina emyaka 91. Abadde bajja bangobera Safina mutuufu emyaka 91 94 nagibagamba. Nzize mbanga mbagamba nti Nyando alina emyaka 94. Kati njagala okwasa embaziso. Njagala okwasa embaziso ye calculator. Ow'ekinana musanvu gwe genda Paulo Okurutu You are wrong. It's not 87. Museveni is 94 years old. Believe me or not. Bw'okwata 1925, that is impossible for him. But when you calculate 1931, ng'okutte calculator, genda ku calculator yo tekemu nti 2025 minus 1931, ogenda kufuna emyaka emeka? Bulijjo akweka emyaka gye emituufu. Kwata calculator. Calculator tekako 225. Tekako minus 1931. Ofuna emyaka emeka? Donili ofuna emyaka 94. Nabagamba ntya? Nabagamba Nyando alina emyaka 94. Just nti kati ali mu State House afuna obujjanjabi, ne genes zirabika zinungiko okuba nti akyaliwo currently. Naye ng'already kati alwana naki? Alwana n'emyaka. Kye mbagambye nti mwawulidde analysis, abantu bonna bakoze analysis mu ka video naye nze nkuwadde forensics wange omutuufu. So for the first time Museveni mu kuwutta kwayogedde ekituufu, emyaka gye emituufu giri 94. Muzino ennaku z'abadde abuusabuusa, ky'ova olaba abadde abuukabuuka ng'anyiga ku pesa anyiga emyaka. Mu kunyiga emyaka egyo n'ajjukira, oh, nkoze era mpaddeyo emyaka emituufu. Ky'ova olaba ananaagidde emiru, ayogedde ennaku zo, ayogedde emyaka gya mirundi ng'ena ng'agezaako okukola kye tuyita cover up of the mistake. Mwena mba temukitegedde, n'abakoze analysis mwena basinga obungi mba temunnategereza kigambo ekyo. Ye lwaki ndakaana nammwe? Obujulizi mba nabwo wano. Wuliriza bulungi nnyo. Naye before nga sinazannya katambi kano, nabasomesa kye bayita body language, olulimi lw'omubiri. Nabasomesa body language, olulimi lw'omubiri. Ne mbasomesa facial expression, okwogera kwa face. Ne mbasomesa ne photographic interpretation, okwogeza ekifaananyi nga bwe kiba kirabikidde ku lupapula wonna we kiba kifulumidde. Nga sinazannya katambi kano, Nyando Yosoferi olulimi lw'omubiri lwogera kirala, face eyogera kirala, kwega bambi alina ekizibu ekimuliko natasobola kyogera. Kati wulira akatambi kano. Naawe kennyini keewulireko nga maze okukolera forensics eya statement ze wulira. Members for again showing trust in me. Kati mu kusooka agambye, fellow members of NRM, I would like to thank you for putting trust in me. Ne bakuba engalo. Kati wano agenda kukola era. Bw'akola era engalo zigenda kuyimirira okuvuga. Bwe ziyimirira okuvuga, bagenda Museveni bano bamanya nti Museveni akoze era. Kaakabaddize wano mu kusooka. Bw'abadde ayogera asoose n'ababuuzaako n'okubategeeza bale mukkirizaamu ne bakuba engalo. Bw'akoze era omusajja amadinisa kwegali alejjukira kati ye ali ku Pentium. Ffe tuli ku Windows X Pro 12 11 gwe ye ali ku Pentium ne ku simu takyasobola gendako. Njagala osoko, njagala katambi kano okawulirize bulungi nnyo mu ntandikwa. Bw'asooka okubebaza nga tannakola era ya myaka, bakubye engalo. Bw'amaze okukola era y'ennaku y'emyaka, bw'atali basirikoga, omusajja akoze era. Wuliriza. I want to thank the NRM members for again showing trust in me and electing me as the NRM chairperson for the period 1925-1931 and also for the flag bearer for the period 1926-1931. Owulidde bwana naagira mu bigambo ng'olubwongo buzze ategedde amaze okukola era ayogedde emyaka ena mu statement y'emu. Naye nze nkugira 1931 naye nkugamba kwata calculator oteekeko 2025 jjako 1931 ogenda kufuna emyaka 94 gye nabagamba. That means era ayogedde ennaku ze entuufu, naye bw'ategedde nti akoze era n'ayagala addemu akole reverse psychology ababuzeebuze. Ne bo bali bategeera omusajja amadiniza gaakola ki gaayiika. Kankakuddizeeyo kategeere. I want to thank the NRM members for again showing trust in me and electing me as the NRM chairperson for the period 1925-1931, and also for the flag bearer for the period 1926-1931. As we have discussed in our inner organs, but before I talk about the future, I hope nobody will accuse the Electoral Commission for campaigning for me. Abalala mwenna mukoze analysis ku video eno, but maze bakolera forensics ku myaka giri nembawa answer nembawa n'endowooza yammwe. Kati agenze n'agamba he would like to thank Electoral Commission for campaigning for him. Eyo statement bw'ogitwala mu court, Simon Byabakama n'akakiiko ku results mugenda zirangirira nga muzirangirira kwani? Ye kennyini akugambye abebaza okumukubira campaign. Bino byonna tubirina on record. Yebaza Electoral Commission Simon Byabakama okumukubira campaign, okumukubira to campaign for me, for him. Kitegeeza already n'oba otutte butwazi bujulizi buno mu kooti. Simon Byabakama by'ogenda okufulumya already oli biased ng'era owagira Nyando Yusufu na buli kimu. Kaddoza mutegedde. Omuntu bw'akaddiwa awutta. Abazungu kye bayita dementia nti weerabira n'oyogera ebituufu n'ofuna n'entondo. Bw'otunula facial expression ya Museveni ali mu kutya era mweraliikirivu, wabula tasobola bagamba kintu ekyo. Okitegedde bulukanka kuddizeeyo kano kategeere. For the period 1926-1931, as we have discussed in our inner organs, but before I talk about the future, I hope nobody will accuse the Electoral Commission for campaigning for me. When they selected this site here, what I challenge the NRM media team to do is to go and get a satellite picture. Mufunye ekituufu kye mbaddemu kati bwe mumala okutegeera ekigambo ekyo. Bw'agamba nti Simon Byabakama mu campaigningidde n'okutegeeza media team ye banoonyereze history w'ekifo ekyo, kyabadde ategeeza temukitegedde. One, mu kifo ekyo wennyini wennyini we wali official torture chamber ya Muhoozi Kainerugaba. Mwenna mwenna abali erweza mukimanyi bulungi nnyo ku Electoral Commission empya we wali official torture chamber ya Muhoozi Kainerugaba. We wali official torture chamber ya Muhoozi. Mubabuuza abantu berweza abawangaalidde awo bagenda kugamba awo We wali official torture chamber ya Muhoozi Kainerugaba. Footage mulina. Oyo. Eyo torture chamber ya Muhoozi Kainerugaba. Eyo. Wali torture chamber. Oyina mukwano gwabira mu kitundu ekyo agenda kukubuulira. Nze nkuwadde footage. Ajja kukubuulira abeera awo nti oyo footage ombuye gwe yatadde ne kiyayogedde bituufu. Ayagala okuwakana oli wa ddembe kubanga it's your constitutional right to doubt whatever I say. But if you get a problem after, I'm less concerned. Kankudde mu torture chamber ya Muhoozi naye abatakima tusobola ogitegeera yiyo. Eyo official torture chamber ya Muhoozi Kainerugaba eyo. Buza kati mutegedde ensinga bwetambula. Awo tuvuddewo. Kati mazo banyonyola kyembadde mwetaaga ekyaka video ka Nyandwe buli kimu byayogedde buli kimu nze nkuwadde side yange nze byonna byenjogedde bivunaanyizibwako. Naawe ovunaanyizibwa ku butya bw'ogenda obifuna n'obiteekateeka mu ndowooza yo. Sibikukaka oli wa ddembe obbirowoozaako mu ngeri endala. Awo tuvuddewo kati. Omanyi nze njogera kate ng'omusiza akulesiya ne mbagamba ekiri atabala kye kiri n'asigadde waka. Nyandwe ali mweraliikirivu, alina intelligence mugamba ne mu NRM mwennyini tebamwagala. Just baagala ssente ne mu kulonda bagenda kulonda opposition era ekyo kyakimanyi. Akakadde ke yabadde ayagala n'ekitundu mu Kampala kagaanye okwerwa kuba nti asirise. Ky'ova olaba leero tabadde nnyo nti alina jokes eziri awo. Aa. Wano bw'abadde eri gye babadde bamuwandiisiza bannabbanja bakubye mu ngalo buli kimu nga bakikuba naye ng'amayi bano bonna babbi tebalina kye bamugamba. One, buli lwe nti tugenda tteeka wano campaign rally bamusaba billions of money. Agenda otuukawo ng'agenda otunula public yonna ng'abantu abamu bonna balina t-shirt empya tebategeerekeka tebalina lukuŋŋaana kuggwa nga badduka n'asirika. Nabagambye jjo, nabagambye ero president bwe yateekayo nti emikono mujje mutuleetere emikono. Ne mbagamba mbadde mukimanyi nti n'aba NRM baleese emikono. Ne mbagamba n'abaagala okujja gavumenti ya Museveni n'aba NRM mwe bali nga muwakana. Kati ono Tinka Siimire abadde ku rediyo ya Balamu n'akonfamiga kye nabagamba. Tinka Siimire yabadde ku rediyo ya Balamu n'abakonfamiga kye nabagamba. N'aba NRM bennyini baleese emikono bamanyi ate nga nakibagamba. Era n'aba NRM bagenda kulonda national platform very soon. Ono Tinka naye bali bulindaala nabalabye bali bulindaala balisitedde ekintu kyabwe bakyagala. Babagamba ngu ssaawa 10 ssaawa 11 mubaleete emikono ku ssaawa 11 nze mba nkeera nga ngenda mu misa e Makerere nasanga wali ku kavule nga wajjudde ne ngamba kivulu ki kivulu ki ekya ssaawa zino nga bagambye baagala mikono bazze nenini zaabwe ate n'ekirala n'aba NRM abamu nga bagenzeyo. That complicates the whole thing. You know, Kampala is very interesting. N'aba NRM. Abawagizi ba NRM. Wabalabye ku kitebe kya NUP. Nga bagenze kusanyuka. Ate abalala mbamanyi, you know I have lived long in Kampala. Abalala mbamanyi ba NRM naye nga bali ba NRM sana. Naye nga nabo bagenze n'emikono gyabwe kuwagira bawandiise Kyagulanyi. Kikulaga ki ekyo abanyigirizibwa bangi. Tetujja genda wala. So bwe nkuwanga information wano nga nzo gikuwa. Tuula bulungi nnyo ebisigadde ogenda biraba ng'obirabirako bwerabizibu oti n'amaaso go. Bwenzija ne nkuwa information ne bankoze video dakika 15 oba 20. Giweemu obudde buli kye nkugambye ogenda kukiraba. Abantu bakoowu. Kati waliwo gy'olaga. Waliwo yambuziza neggwe batugamba obeera ttake. Naye ebiri e Kampala obimanyi otya? Era waliwo n'ebintu gavumenti byetamanyi nti bifulumi ng'obifulumiza. Agamba kale no problem ojja kibuuza n'ennyoka ajja kuwa ansa. Kati kiri bwe kiti. Buli munnayuganda yenna gy'oli ku mulimu w'okolera ekigambo kimu bakiyita protest vote. Don't explain much to some Ugandans, but tell them we are in revolution. Our main goal is to remove the dictator through a protest vote. Don't explain too much. Tonyonyola bingi mugambe protest vote. Ajja kitegeera nti akaseera konna we katuukira wali. Kyonna ky'olina kikwate. Sawa yagenda kujjako nakyemalira. Saagala mutyembu simanyi masasi mundu biki no. Sawa ya protest vote. Musobola okukikola. Tolinda we Kampala, tolinda we Masaka, tolinda we Gulu, tolinda we Jinja, teri wa polisi agenda kukuba sasi, taliyo. Teri musirikale wa SF wa majja agenda kukuba sasi kubanga nabo balinda mmwe. Ekyo nkiba teri agenda kukuba sasi kubanga nabo balinze mmwe. Protest vote yokka yegenda okukyusa buli kintu kyonna ekiri mu Uganda. Ekisewo kirina okubeera. Eggwanga lyetaaga reformatory setting litya. Emirimu gibuze, ani agibuzizza? Nyandi Yosoferi. Sente zibuze, ani azibuza? Nyandi Yosoferi. Bakubbako amataka, ani agabba? Museveni. Babaggyeko sente, ani agibaggyako sente? Museveni. Ani asindisa abaana bwe mu busibe obw'ekigendererwa? Nyandi Yosoferi. Okumanya omusajja ono obi nnyo. Omanyi nti agambye nti yeewuunya abaana abagenda e Buwalabu okukola emirimu emirimu bagireka e Uganda. Nalabye bakomredi baffe bagenze simanyi bandiza Ssalonga Mulengejja. Endala mbweta conference nga bagenda. Nyanda bagambye muli bagwagwa kiki ekibatwala e Buwalabu ogenda okukola emirimu ng'emirimu e Uganda gye giri. Nyando yakibagambye. Video sigitadde mu akayivu. Yennyini yakyogedde kitegeeza he doesn't like you. Njala kubuulira oli Dubai ofuna miliyoni 2, miliyoni 3, miliyoni 1. Owa poliisi asookerwako afuna emitwalo 30 mwegi kwana. Ow'amagye asookerwako afuna emitwalo 40 n'aba prison saako abasawo mitwalo 5 6 negwe ofuna miliyoni. Si bwe kiri nti ye ani aba asingako mundu wadde toli waka kitegeeza oba osingako. E Kampala banka tera bwe mulaba abambala obusuuti bakuba amatayi abakakyala abalungi abeera mu ekitono nnyo bw'abafuna ssente nnyingi nnyo nga kampuni emuwa ssente mitwalo 8 akakadde ozifuna. Naye okimanyi nti tera kimwetaagisa okusoma diguli abeere nayo ba diploma gwe wasoma ki afuna akakadde. It's all about being creative and being able to find a green pasture anywhere. As long as you manage your finances well, that is it. Nenga n'akakadde mu Uganda nga gavumenti yakyuse ze ssente ezessalirwa ezirina okutandikirwako omukozi yenna akolera gavumenti n'akola ebitongole ebyenjawulo ng'etteeka lyayise kye tuyita minimum wage. Ng'ekitono nnyo nga house manager e Uganda oteekeddwa okuba ng'ekitono nnyo ffe emitwalo 30 ze dola 98. Kati abaddako mwenna nga minimum wage ekutwala mu kakadde. It is possible, kisoboka. But under Museveni and his system tebakyagala kuba tebabeetaaga kuba na ssente. Kyova olaba kudalira bali Dubai, bali Saudi Arabia, nti mwakimayo kine mugireko emirimu Uganda. E Uganda okufuna omulimu, bw'oba mwana muwala bamalako kabasanya n'ebitundu by'ekyama ne bikuba jambo. Bw'oba mwana mulenzi ogenda kunoonya emirimu ne sole ekuggwe ku ngatto, okomekereza okubiddwa obuyaga olw'embeera embi. E Uganda omwana omuwala ofuna omulimu omala kubala mabaati. Omulenzi bw'oteetandikirawo mirimu ofuuka sirevu mu kampuni z'abasajja. Ompulira bulungi nnyo. Bw'oba ogufunye tosobola ofuna akakadde oba n'omukisa gw'amaanyi nnyo naye ng'ate kisoboka. Minimum wage y'ekkomo oba ye ssente zitandikirwako omukozi yenna z'alina okufuna mu ggwanga. Oba olina endagaano yo oba togirina nga zassalirwa z'olina okufuna. President yatugambye mwenna abasirikale n'abakola mu gavumenti mwenna mutandikira akakadde ssente bweziri. Kati gwe Museveni ojerega omwana eri Saudi Arabia afuna 2 miliyoni nga baba tambazizza mabaati. Ozanyise omwana ali Dubai afuna 1 miliyoni oba 3 miliyoni nga tamaze kubala buliti. Oba ebitundu bye byakyamakkuba jjambo nga byava mu layini olw'okuba anoonya mirimu. Abaana abawala bali mu mabbala bafuuse ebyeneena kubanga tebalina mirimu. Mubafudde kye mwagala babeere. Kuba gwe abo balina billions and billions of money ku akawunti zaabwe. Naye omusajja ze n'agamba mwakima kyebulaya muli basiru e Dubai, muli Dubai, mulese emirimu e Uganda kiri ludda wa? Abachina kati abachina batunda ebintu ku makubo, basuuba batunda ebintu bakola wholesale. Abasuubuzi business bazifuddemu, buli kimu bakisuddewo. Kati business z'ogamba zebagenda okukola bye bagenda gikola bagenda gijjawa. Kubanga yakimanyi wabaagala awo mubeere wabalengerera. Zomutegedde bulungi nnyo. Bwe tuvaawo awo kampiseewo obubaka buno mu ddakiika 2. Njala obubaka buno bugende eri abazadde mwenna. Lwaki ngenda bba obubaka buno? Kuba nange ndi muzadde. Lwa nnaku mbi buli muzadde yandiyagadde omwana we abeere ng'ali mu mbeera nnungi. Naye olw'okuba temumanyi kiki ekyatuukawo tugezaako kibannyonnyola. Olumu bababuzaabuza ne mutakitegeera. Nazzi kuno bazadde baffe bajjajjaffe baazaalanga abaana b'obulenzi n'ab'obuwala. Omwana ow'obuwala yakimanyanga nti nze omulimu gwange bwe mmala okusoma wattu ngenda kwolekera ddya. Edda lyagendangamu okukakkalabya emirimu gye lyabeeranga tteeketeeke ng'abaana b'obulenzi olwawezanga emyaka 18 20 nga wattu babanga amaka kubanga okulima ssente zaalingawo buli kimu nga bwekiri nga n'emirimu weegiri. Ebyo byonna enteekateeka ne bagisaanyaawo obwavu ne bujja. Essaawa zino buli omu alina okunoonya ssente nga bw'aziwulira. Omuzadde ali wano mu Uganda essaawa zino njala kutegeeza. Osomesa omwana okuva ku nursery mpaka ku university naye omwana nga talina mulimu. Ng'ate wandisuubidde nti singa omwana oyo yaba afunye omulimu, wattu mu bukadde bw'asobola okuleeterayo ka kiro ka ssukaali oba kiro y'akanyama n'okugulira ekizibaawo wattu ne weebikka. Ekizibaawo nno Abaganda mujja kitegeera. Nti singa omwana oyo abeera obulungi asobola okugulira kiro y'ennyama, asobola okugulira kiro ya ssukaali, asobola okugulira ekizibaawo sinakindi bw'oba mukosefu. Omwana oyo asobola okukukyazaako ewaka, asobola okukutwala ewakasojja oba mu ddwaliro mu ggala gye bakkanika waba alina akasente. Naye ennaku zino abaana batufuukidde ekyambika nti omwana omala omusomesa n'afuna digiri n'asigala ku luggya nga yeemagaza ng'embwa esudde ebyana muki mukaamugwanya olw'ensonga takyalina gy'agenda kukola. Abaana abalezi ne bamalirira nga bagenze mu bintu byakwekubya buyaga, kufuuka bakomando ku kyalo na kuyingira bibinja by'abayaaye bye bayita ganga. Abaana b'abawala munnange olw'okuba nti balina extra advantage eri abalenzi, nti kimuli kya mulujja buli musajja bw'akirabako akyeyuna okisiiya, naye bameka abasiiya abaana b'obulenzi? Batono nnyo, okuggyako bana batandise okwemodifyinga nga bagenda mu jiimu ne bakola emifumbi ne beesiga ebizigo ne bakola enviiri nabo kennyini ne bakola ogwa kitunzi ne beederivalinga. Abo nabo weebali, naye si kye bandibadde bakola. Kati ba abaana abawala ebisigaddeyo nayo birima omulimu gwe bayinza okukola kati bisaa zino munnange gwakwerenga nga mirengo nabo okuyimiriza obulamu nga si bandiyagadde, olw'ensonga abaana b'obulenzi basobola obuvunaanyizibwa nabo balina okweyiya mu ngeri yonna esobola. Naye kino kiviira ku ki? Ku nteekateeka embi Nyando Yosoferi gye yateekawo. Ffe abaana abaffe ab'omunnansi tuboneebone, bo nga abaabwe balina buli kimu ekyetaagisa okufuna mu bulamu bwabwe. Ng'era mutabani waabwe Odrek Rwabogo yagamba nti bagenda kukola kyonna ekisoboka Bannayuganda bafuuke momboze mu nsi yaabwe, nga balina kukolera famire ya Museveni neyaabwe, bo bafuuka bakabaka nga ffe tuli baki baavu mponga byoya abafukamirira. Odi eyo mwagiwe nte mwagiwe makulu ebigenda mu maaso byo byennyini. Mwanabyeko obutambi buli butambula nga nda abakazi beekalakaasa simanyi nze bo ne bagamba tembwabudde mbaleke. Ekikutta obudde bwe kinaatta bajja kutegeera ekituufu kiki bwe kiri. Kati mwannyinaze, muganda wange, kojjange, taata wange aliyo, maama alina omwana, ngenda kugamba ekigambo kimu. Bambi nkusaba n'obuwombeefu, tuuza omwana wo munnyonnyola ekizibu ky'eggwanga we kiri. Maama si ggwe kizibu, taata si kyekizibu, ekizibu gavumenti eteekerateekera bubi eggwanga eryo. Mubannyonnyola n'ebizibu eggwanga lyebatuusizaako, mubannyonnyola ebizibu mwabazaala bajjajja baba abaana embeera yaabwe yali etya, eggwanga eryali lifaanana litya gye bufuddeko, lwaki lituuse okufa ttoggo okutuuka nabo okubanga babondabonda mu nsi yaabwe. Muleme kwesuulayo gwa naggamba nga musiriikiridde abaana bammwe basaanawo. Gw'obadde okimanyi nti abaana abavubuka wakati w'emyaka 14 ku 16 ku 20 abali mbandiginansi abali mu Uganda, ebitundu 8 ku buli 100 tebalina mirimu gye bakola. Bagenda kudda mu kukola mirimu ki? Nze mbuuza, bagenda kukola mulimu ki? Bagenda kukola mulimu ki? Era obasuubidde ggwe omuzadde nakabutuzi ne ssekabutuzi, abaana bano ogenda bakungulamu ki? Wandiyagadde okuzaala omwana wo nga house manager Saudi Arabia? Wandiyagadde okuzaala omwana wo nga kitunzi yeetunda? Wandiyagadde okutunda omwana wo? Wandiyagadde okuzaala omwana wo ng'omwana afuuse mwetwaze nga ye yeefudde chocolate kamaza? Chocolate kamaza ali India, nga ye omulenzi yeefudde kamaza ku kyalo kuno. Yamanyi buli muntu yenna yeetaaga okutuusa ku ntikko nga ye gwe mulimu gwe. Genda mu gym kwesiga bizigo, ye nga ye gwe mulimu gwe yatupatana. Gwandi singa ategeera gwe mulimu gwagenda okukola ndibadde omukkiriza gukozeeyo. Buli muntu azaala omwana nga omwana ngenda kuzaala dokita, ngenda kuzaala pilot, ngenda kuzaala musomesa, naye embeera embi gavumenti gyetaddewo wano mu Uganda yeetuusizza abaana bammwe okutuuka ng'abeera mu gangs. Nabasomesa kye bayita gang related violence teziri mu kalungi. Nammwe njagala basindikira obubaka ababuliddwa okukozesa emitwe gyammwe ogikozesa okubeera productive oba okuba emitwe egizimba, okuba erowozesa nti bw'onoofuuka gang leader oba gang member kirina kye kigenda okukukyusa ku bulamu bwonno. Njagala okugamba n'egganga zonna eziri mu nsi zirina objective, ebigendererwa. Ompulira bulungi nnyo? N'egganga zonna eziri mu nsi zibeera n'ebigendererwa. Bitya? Ebigendo bya ganga ebisinga obungi biri economical, kufuna nsimbi. Naye gwe bakutwala mu ganga mutandika okukuba abantu, obakubira ku ki? Era ogenda kufunamu ki? Kitegeeza bagenda kukuba masasi kutta ng'ofiidde mu kintu ky'otategeera. Mugenda mu ganga z'abayimbi nga gwe toli muyimbi, tosobola dde okukookolima, naye weeyita gang member. Ganga tezikola mu music industry, no. Mu music industry bakozesa stunts. Stunts oba stunts oba zezicreatinga music industry. So si kukuba kutta kumenya bantu. Ganga nazo zibeera ne objectives zaazo buuza mu nsi yonna. Ganga ezisinga obungi ziri economical, banoonya ssente. Nemmwe mu Uganda mwefudde nti buli alemeddwa agenda kufuuka kibanda. No, si bwe kirina okuba. Ate nnyongera okujjukiza n'abeeyita ababi mu nsi yonna baliforminga bakyuka nga balina bye bakyuse. Bw'aba tafudde. Nyongera obbagamba mwenda abazadde mubuulire abaana bammwe kiki ekyabatuusa awo. Olw'okuba tebalina byakukola. Abaganda tugamba ebbulwa bikolwa sijja ddo kumalirayo. Essaawa zino kikigenda mu maaso mu Uganda. Omuntu yenna ng'alina omulimu gw'akola kimutwalira obudde butono nnyo okulowooza ku kintu ekitagatta. Omuntu yenna aba alina obuvunaanyizibwa ng'alina ekintu eky'okukola kiba kizibu nnyo okulooleza mu kintu ekitagatta ku bulamu bwe oba okibwonoona. Naye omuntu atalina kyakkola abeera n'obudde bungi okulowooza ku kintu ekitamugattako ekigenda omusuula mu ntata. Abaganda bakugambiranga nti ebbulwa bikolwa bwemalire muli bantu bakulu mutegeera, naye nga kikuzzaako kigamba mubuulire abaana bammwe obuzibu bwavaawa. Bwe tugaba ebigambo bya protest vote tuba tuli mu nsonga za kukyusa ggwanga zigenda kuyamba mwenna, si nze si Kyagulanyi si comrade omulala, ziyamba ffenna. Ebigambo bye nnaakoogerera emyaka 6 tebiyamba nze omuntu, biyamba naawe n'abaana bo. Oyinza okuba oli wa NRM, oli wa FDC, oli wa PPF, oli wa ADF. Ffenna tukimanyi nti obukulembeze kukulembera abantu nakubateerawo nkola nnungamu yakutambulizaako obulamu bwabwe nakumanya ki ekigenda maaso mu ggwanga lyabwe. Nze gavumenti ne bweva nga Kyagulanyi president, nja kuba nina okudda mu kyalo okutandika obulamu obulala nga nze. Soogera bino nti nnoonya mulimu gavumenti oba nina kye nnoonya, no. Mbyogerera abantu enkumu n'enkumu batasobola kweyogerera. Abantu bangi bangoberera sibamanyi olw'ebigambo bye njogera. Abali ebunaayira, abali eka ne besimanyi, kubanga bye njogera bye bandibadde baagala okwogera naye tebalina busobozi, balina n'akatengo. Era nga ne gavumenti bw'egenda okyuka bagenda okugifunamu balala nnyo nga tebabadde teboogera, tebali active, bebagenda ogifunamu. Nayagala okuddeka ng'oli mu diaspora omaze emyaka 3 ng'oga nti politics ankwatako, gwagenda osooka ku nnyonyi ngalo bw'esinaloza genda girinnya. Nga nfundikira. Gw'obadde okimanyi nti buli avuma Kyagulanyi ayagala nnyo gavumenti eveeko n'okusinga gwe bw'ogyagala. Kinoonyerezeeko. Just okujja wali n'avuma oba n'avuma Nuupu, agivuma kubanga atuluddewo okukola ekyo ky'abadde asuubira ekigenda okubeerawo, ofunye ansa entuufu. Ofunye ansa entuufu bulijjo gye munoonya. Abavuma Kyagulanyi oba ali mu diaspora oba ali ludda wa, ekimuvumya Kyagulanyi yayagala change n'okusinga Kyagulanyi kennyini, wabula tasobola kuparticipatinga, naye kyayagala amuteeke ku pressure egguke yakole byayagala nga ye. Baagala nnyo okukyusa gavumenti n'okusinga ffe ate ekyo mbadde temukimanyi. Mukitegedde kati olwala mukitegedde. Olunaku lw'enkya ennaku z'omwezi 24 Lweza, okuva e Lweza kudda Nateete. Babaga ebigambo bimwetaaga okuwulira obitegere bulungi nnyo. So kati ndowooza mbasomesezza ekigambo ekyo mukitegedde. Abavuma Lumbuye, abavuma Kyagulanyi, abavuma enkyukakyuka be baagala change n'okusinga ffe. Ekituvumisa oba ekivumisa Kyagulanyi nti bo kye baagala kyapeninge kiruddewo. Ne bwe kimala kituuka be basooka ku nnyonyi, be basooka okugenda okubanja amataka gaabwe, okubanja ensimbi zaabwe, okubanja ebizimbe byabwe, n'okusaba ebifo mu gavumenti. Ffe basajja baffe nga tuli mu birala nnyo, tukola birala nnyo. Ndowooza otegedde. Vidiyo ewedde. Mukama. abakuumire.